ng'ejjinjera ya Seddi n'erya Saddi okulabika era nga waliwo n'ebisogo okwetooloola entebe eyali afaananga Zumaridi okulabika. Eyali afaananga Zumaridi okulabika eyali atudde mu ntebe. Kale omwaka guno gwakusinza Mukama. Gwakusinza ani? Mukama. Olunya olwokuna bwe tunaabeera mu mwoyo ne tuwambuka tukkiriza n'otasigala eri mu ntamu n'otasigala eri bagita gya Kaisaali nekikumalawo obudde bwa Kaisaali webu n'otasigala eri mu mpeeyo ebimu. Tumanyi okwekolera bakatonda abaffe. Tuyinza okugamba oli yakola bakatonda bazali yakola bakatonda nga bava e Misiri bakola Aloni yakulembera. Kati nawe noga nti Aloni oyo mubi nnyo nalyoka akola eguni ng'amanyi Katonda. Kati oyinza okuba tobumbye kubanga basekerera Aloni ng'abumbye ekirabikako. Olw'okuba oli wamu ntandika okukibumba tandika okukola ki? Ne bagamba ekintu kyonna ekibba ekiseera kya Katonda kifuuse Katonda mu kifo kya Katonda. Ekintu kyonna ekitwala obudde bwa Katonda nga Katonda agwanidde okusinzibwa nga tusinza Katonda essaawa yonna eddakiika zonna mu buli kyetwogera mu buli kyetukola kyetukwatako nga tuba tusinza Katonda. Kati obudde bwa Katonda okumusinza noga sigenda Mukama sooka otuleko waliwo kino ekikusinga. Yogera mu Katonda waliwo kino ekikusinga. Buli lwoleka Katonda tayimu ye oba olabye ekimukola ki ebyalulikolo obimanyi mwe muli mu Sabbiiti ow'omwoyo ojja kufa mpola. Ate nagamba nti eriyo omuntu asobola okufa ng'atambula oba ekyo kimanyi naafa ng'akola ki? Kati olw'obutafiirawo nga luli biri byali bya mubiri nga birabikako osobola okufa ng'otambula n'obeera mulambo gutambula. Yesu agamba leka emirambo biziike emirambo ginnaagyo. Petero agamba leka amaŋŋambye taata afudde ngenda kuziika taata nzikira leka abafu. Yali agamba bali mu ntaana, yali agamba abajeemu, yali agamba abatamanyi Katonda, yali agamba abatasinza Katonda, yali agamba abatali bagoberezi be, yali agamba abatatambula naye kubanga kuno kwali kutambula. Yesu agamba tutambule nsigalako emabega leka kati njagala weeteeke mu kifaananyi ekimu. Yesu atambula aga sooka otambuleze sooka ondekemu eddakiika sooka ondekemu eddakiika. Kati engeri y'okukola ebifaananyi nyingi n'okola ekifaananyi kyo n'okisinza nga tomanyi kubanga gw'oli wa mwoyo nakyo tekirabika n'abalala tebakiraba naye gw'olina muli kyokola ki ky'osinza. Balaba wa Luganda kubanga ki naye nga yalina taga nti osaanidde. Kakati n'olyokuga Mukama mukulu osaanidde. Mukama n'akuwulira naga nti bano banzisaamu ekitiibwa kya naye omutima gwabwe gundi gamba gundi mu Seppiiti kudimbuka, gamba omutima gundi ku mulimu. Banzisaamu ekitiibwa kya naye omutima guli ku mulimu, guli ku baana, guli ku ki ng'oli mu maaso ga Mukama osaanidde Mukama. Buno obudde buno omwaka gwa kusinza Katonda. Kati waliwo ebimu ebituziyiza n'ebitulemesa okusinza Katonda. Ekimu ku byo twagala kubeera b'omubiri. Ono omusajja yamala kubeera mu mwoyo luwa n'alaba entebe, n'alaba ekitiibwa, n'alaba abakadde nga ekitiibwa kyokka bw'akiraba
tasigala waggulu. Abakadde abalaba ekitiibwa kya Katonda tujja balabe wansi nga basobola okuvunnama lwaki bali mu maaso g'entebe. Togenda mu maaso g'entebe n'osigala nga olinganga kimalireyo nga kimalire mukwano gwo wangi. Tuwetaaga Katonda tumulabe ajja tuleetera okusinza Katonda olwokuna nagenda kumakawo tusooke tusinza